Mukama waffe yeebazibwe, amannya n'eddoboozi yenze Stella. Mbaleetedde ekigambo ky'olunaku olwaleero. Katusooke twebaze. Taata tukwebaza ku lw'ekigambo kino ky'otuwadde era nsaba omukisa eri abo abagenda okukiwuliriza. Ayi Kabaka Taata, leka bakomweko basumulule okuyita mu kyo mu mbeera zonna zabadde basibiddwa. Nange Mukama wange nkusaba onkozese Taata. Nsaba era nange ompe omukisa okuyita mu kigambo kino Taata. Nteeka ebigambo byo mu kamwako Taata, mu kamwa kange bye biba bifuluma. Ayi Kabaka ow'ekisa, leka endowooza zange zireme kuba nze ziyitawo wabula endowooza zo ziba ziyitawo. Leka byonna eby'omulabe Sitaani bisibe eri ku muti mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Taata omwoyo wo mbaaniriza mu masekkati gano mu kigambo kino kye ngenda okusomera abantu bo. Leka omwoyo wo kulukuta Taata, kulukutira eri abo abagenda okuwulira, kulukuta mu matu gaabo, mu maaso gaabo, mu kamwa kaabo bonna abagenda okuwuliriza mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Ffenna ne tugamba nti amiina. Weewaawo. Ekigambo kya leero kivudde mu Matayo era ne vidiyo ewedde twali mu Matayo, ne leero tukomyewo mu Matayo. Mukama waatutadde walabika we wali okusumululwa kw'omwezi guno ogwa January. Matayo 5:21, Matthew 5:21 n'okukka wansi. Bagamba watya? Mwawulira ab'edda bwe baagambibwa nti tottanga. Naye omuntu bw'anattanga anazzanga omusango. 22. Naye nange mbagamba nti buli muntu asunguwaliranga muganda we alizza omusango. Naye anaagamba muganda we nti laka asaanidde okutwalibwa mu lukiiko, naye n'amugamba nti musirusiru asaanidde okusuulibwa mu ggeyeena ey'omuliro. 23. Kale bw'obanga oleese ssaddaaka yo ku kyoto, bw'oyima eyo n'omala ojjukira nga muganda wo akuliko ekigambo. 24. Leka awo ssaddaaka yo mu maaso g'ekyoto, oddeyo osooke omale okutabagana ne muganda wo, olyoke okomewo oweeyo ssaddaaka yo. Weewaawo abooluganda, osookanga n'oleka ssaddaaka yo okugiwaayo eri Mukama, osooke oddeyo otabagane ne muganda wo. Mu kino ekigambo ky'olwaleero ekyandikibwa kyalo tuyigamu ki? Ekyokuyiga kye kino: tottanga. Okutta kubi nnyo. Era mu mateeka 10 mulimu etteeka eryo nti tottanga. Naye ate ebyandiika byongedde ne bitugamba nti naye nange mbagamba nti omuntu anaasunguwaliranga muganda we, omuntu anaasunguwaliranga mukwano gwe, anaasunguwaliranga omwana we, anaasunguwaliranga neighbor, maama we, taata we, ssenga we, anaasunguwaliranga buli muntu yenna anaabanga azizzanga omusango. Era bw'onooleetanga ssaddaaka yo n'ojjukira nga muganda wo akuliko ekigambo, n'ojjukira nga muganda wo akulinako obusungu, towangayo ssaddaaka eyo. Osookanga n'oddayo ne mutabagana. Okutabagana kwe kutya? Bwe mba nkunyiizizza, obanga omwana wange munyiizizza, obanga omwami wange munyiizizza, nina okumwenenyeza. Omwami oyo nansonyiwa, oba omwana wange nansonyiwa, oba muganda wange nansonyiwa, oba neighbor nansonyiwa, olwo tuba tutabaganye. Yes, neighbor ayinza obutansonyiwa oba omwana wange oba ani gwe mba nnyiizizza, naye bwe mba nkikoze
mu mbeera ey'obwa Katonda ne nkwenenyeza nga nkijja ku ntobo y'omutima gwange ye Mukama Katonda aba ansonyiye era mbasobola okuwaayo saddaaka yange. Kubanga nza okumugasaba bwe nkwenenyeza n'otansonyiwa Mukama aba akusonyiye kuba Bayibuli etugamba Katonda akebera mitima. Omutima gwo aba agulaba. W'oyimukirawo okujja wendi onneetondere oba wenyimukirawo okujja gy'oli nkwetondere Mukama olwedda aba alabye nti omutima gwange gumenyese okujja okwetondera. Ekino sikiruliddamu kyawandiikibwa muno nti okutta kubi naye obusunguyira obusungu obwo mwe muva okutta. Yensonga lwaki nti bw'oba onyizizza munno kirungi omwetondere Mukama osobole okubeera ng'otuukiridde mu maaso ga Mukama kubanga ne bwe batutuukiridde ne saddaaka oba tojja kugiwaayo. Ye ate oba tojja nakusobola kumusaba n'omugamba nti andi Mukama mpa kino ng'ate osiibye oli mu kuyomba n'ogundi n'omwami wo obusungu bwonna okyabukuumye tomugamba nti Mukama nsonyiwa biki. Mukama osobola omugamba nti Mukama nsonyiwa byonna n'omuntu munno oyo ku ssaawa eyo mugambe nti nsonyiwa munnange wonna we nkukoze obubi oluvannyuma ate ogende mu maaso ga Mukama mugambe nti Taata nkusaba onsonyiwe. Ye Katonda atusaasira kuba Bayibuli etugamba nti ebibi byonna biba bitwakadde nga bbendera emmyufu kitegeeza nti atusaasira n'atusonyiwa. Omwana w'omuntu ayinza obutakusonyiwa naye Katonda akusaasira. Weenenyeze Katonda weenenyeze n'omuntu oyo gw'onyizizza nti okutta kubi nnyo naye ate obusungu bubi nnyo okusinga okutta kubanga okutta kwekwese mu busungu nti buli lw'obeera ng'onyiigidde omuntu oba omulowooleza bubi obusungu obwo mwe muva oluusi oba tomufumise kiso naye n'ogamba singa ava ku akisidenti singa agenda ku mulimu ne batamuwa singa akola bw'ati n'atafunamu singa bw'agenda okusaba afuna kino na kino ng'omwagaliza bubi busungu kubanga agambe n'anaasunguwaliranga muganda we anaaba azzizza ng'omusango. Obusungu buno butuviiramu nnyo ebintu bingi nnyo ebibi bye tuyinza okukola bannaffe nti bw'ozuula nti olina obusungu kakkana osobole okwenonyeza munno. Waliwo kyoyinza ogamba nti banne gundi otasonyiika ku kintu kye yankola nnyinza okukitegeera ntasonyiika naye Mukama ye Katonda agaba ekisa ekisobola okusonyiwa omuntu oyo yakukola obubi oba gwe wakola obubi. Katonda akuwa ekisa n'osooka n'omwegairira n'omukoowoola bw'obanga ddala ekintu kye wakola ddala kyamaanyi gwe atasobola kusonyiwa n'osooka n'oweegairira mu maaso ga Mukama akuteerawo ekisa n'ogenda mu maaso g'omuntu oyo aba tagambika n'ogenda n'omugamba munnange nkusaba onsonyiwe ku kino kye nakola ne kino. Katugeze omuntu wamuttira omwana n'ogenda n'omala okwegairira Katonda Mukama n'akuwa ekisa n'ogenda mu maaso g'omuntu n'omugamba munnange nsonyiwa ku lw'omwana wo gwe natta ku lw'omwami wo gwe natta kuba kati kyekiyazi ekintu kyenyinza okugerezaako ekintu ekisinga okuba nti kinene ku lwa maama wo gwe natta n'ogenda n'omwatulira nti bw'omwatulira n'omugamba nti munnange nkusaba onsonyiwe olw'ekyo kye nakola ng'okijje ku mutima gwo kuba Bayibuli egamba Mukama akebera mitima. Katonda aba alaba ddala nti siteera ekintu ekyo ky'ogenda okwenenyeza okijje ku mutima gwo era omuntu oli ayinza obutakusonyiwa naye Katonda aba akusonyiye n'omugugu gw'obulira ku mutima gwo nti guba gukutikkuse ne gukuvaako ng'owulira gukoze kutya nga gukutikkuse ne gukuvaako ng'oluusi wali ebbanja omuntu n'omugamba mutuufu sinnaba kufuna ssente naye bwe naazifuna nja zikuwa oba bwe ziba ddala toyina ng'omugamba munne nkusaba onsonyiwe ssente zibuze siziyina. Muntu Mukama asobola okukuteerawo ekisa ne mutabagana n'omuntu oyo. Okutta kubi naye okutta kuva mu busungu. Kyova olaba agambye nti baagamba ab'edda nti okutottanga naye ate okusunguwalira muganda wo nagwo gunaabanga musango nti obusungu lwaki gufuuka omusango nti bw'oba tewaggyeko busungu obwo oba osobola okukola omuntu ekintu ekisengayo era ekisingawo bubi kiba kyakutta oba omuntu oyo osobola okumutta. Kati okwewala obusungu tulina okubeera ng'abaana abato ne tusonyiwa mangu ne twenenya mangu eri abo tuba tunyiizizza.
kati kamba nze ntera nnyo okwenenyeza omwami wange sigamba nti mba namunyiza oba namukoze buki naye ngenda nentwala neŋŋamba nnyinza okuba mu bigambo bye nayogedde nga ninamu ekyamunyiza kuba mu lufubeeto lw'ebigambo ebingi temubulamu kwonoona nga ngenda okwebaka oba olusi nga sigenda nakwebaka nga ntudde ne mugamba naye nkusaba onsonyiwe wonna we sikoze bulungi wenkunyizizza wenkusobezza kati naye ate kyamukwata agira nanneetondera naye nze mba nkikoze n'omutima gwange gwonna kuba mba mbirowoozezzaako ng'olwo njogedde n'omuntu wange ow'omunda neŋŋamba nnyinza okuba wali wenda twayogedde mu wali eri oba namuyisizza bubi oba namukosezza ne mmwetondera okwetonda kya buntu ate okusobya era kya muntu omuntu yenna ffenna tusobya kyova Mukama tuterawo ekisa eky'okwenenya ate Mukama asobola okuwa ekisa ne weenenya omuntu onogera n'omutuukako n'okusonyiwa oba n'omusonyiwa ne weerabira kuba Bayibuli egamba weerabira ebyasooka okubaawo akwerabiza ebyo byonna ebyedda ekisa asobola okukikuwa ne weerabira tewali kintu kitasoboka eri mu maaso ga Katonda kasita omwewa n'omukoowola n'omuwa omutima gwo ate omuntu oyo bw'oba omusobezza era omanya mu bigambo oluusi by'oboyogedde oluusi mwevumye kino bagamba nti bw'oba osunguwalidde muganda wo tekitegeeza nti muganda wo yekka muganda wo mu bulokole muganda wo mu busiraamu nga bwe nakugambye neyiba wo mwana mwami wo mukyala buli muntu yenna gw'oba osobezza mu bulamu fubanga okulaba nga weenenyeza omuntu oyo kubanga okumanya ddala nti okwenenyeza omuntu oyo oba okutabagana kweffe tuyinza okuyita mu lulimi olwangu nti okwenenya nti ne ssaddaaka Mukama tagikiza gasooka ogireke oba kujja kumusinza nga essaddaaka gy'olese mu maaso ge gaakumutendereza tosobola kumutendereza ng'olina gwe wanyiizizza tosobola kumusaba ng'olina gwe wanyiizizza tosobola kujja mu maaso ge n'omugamba oli mulungi oli biki Mukama biki nga wamunyiizizza toyinza keera nkya n'owa kintu muntu lugoye ng'ate n'olina muntu gwe walese ng'onyiizizza ate n'ogamba nti osanyuse Katonda ng'ate abeewako olese banyiizizza n'ovuma oli ate n'ogamba nti ono omwagala ng'ate mwenna muli mu nnyumba emu ekintu ekyo tuyige okwenenya mu bwangu tuyige okuzuula ensobi zaffe nkigereza ku mwana omuto kuba mwana omuto oluba omukuba oluyi ate bwamukubye ajja gy'oli nti asonyiwa mangu ago ne yeerabira naddala ffe nga bamaama osanga ndibadde addukidde wa taata we naye ate era addukira waggwe amukubye okwagala okwo okubeerawo wakati w'omwana ne maama kwe kwagala kwe tulina okufuba okuba nga tukuliyetinga mu bantu abo be tubeera nabo mu bantu be tunyiizizza okusobola okutwala obulamu obwa Katonda obulamu obutaggwaawo bintu bingi bye tulina okuba nga tufuba okulwana nabyo ekigamba abantu abamu oli asobola okunyiiga n'aba nga yanyiiga okuva ku jjajja bwe yamuvuma taata bwe yamuvuma ani naani yamuvuma n'akunyumiza ebyedda gundi nga bwe yamuva gundi nga n'amaliriza ng'akugambye gundi oyo sirimusonyiwa naye obutasonyiwa musango obusungu buno obwo obusungu bw'oteekako n'otasonyiwa gwe obutabagana musango kubanga byonna by'oba okola oba okolera bwereere kubanga Mukama baatugamba nti sooka owummuzeemu okuwaayo ekiweebwayo osooka otabagana ne munno oli okuba okireete ekitegeeza nti waliwo awo gundi ne bwogenda n'owaayo nga gundi oluusi yakwenenyeza n'ogaa siri musonyiwa era gwe badde ne ye beekusigaddeko naye ng'oli emuggiddwako kati abaana ba Katonda tulina okuba nga tukwatagana ne tubeera nga tusonyiwagana kubanga teriyo muntu atasobya mu nsi muno ey'abalamu ng'oli mu nsi ey'abalamu toyinza kutasobya naye mu byonna kye tulina okukola kwetondera abo bwe tuba tusobezza kubanga obusungu musango okusunguwalira muganda wo musango weewaawo n'okutta musango naye obusungu obwo mwe muva okutta
mwe muva obusungu obwo, mwe muva okuvuma kwa gundi wamukyawa toyagala ayite bwayise, mwe muva enkwe mu busungu kubanga gundi wamukyawa oyagala omwesasuza omukole bubi, mwe muva obujja afunye kano tomusanyukirako kubanga wamunyiigira. Kati n'omaliriza kubanga byonna oba oyagala kumula anoga akamuwa obutwa notta ate okutta kubi, naye byonna ekibireeta busungu. Singa oba weewaza omusango gwo ogw'obusungu okusunguwalira muganda wo, oba ojja kwewala n'omusango guno ogw'okutta. Bwe waawe abooluganda, oba ojja kwewala n'omusango guno ogw'okukola ki? Ogw'okutta. Kati ngamba waggulu nga mbasibirira abooluganda, mbasaba oluusi okusonyiwa tekuba kwangu nnyo, naye ku lw'ekisa kya Katonda buli kimu kiba kyangu, buli kimu kyanguwa. Bw'oba onyiiza omaze tolina na kuzibya ngamba nti ate naamwetondera enkya. Kola olwo nnyini olunaku fuba okola ng'olina engeri gy'okolamu gy'oweegayira Katonda omugamba Mukama mpa ekisa njogere ekigambo kino nga ddala owulira osonyiye. Oluusi mu bulumi naye yimirira kubanga Bayibuli egamba akebera mitima aba alaba omutima gwo. Ddala sitera gwenenyezza osonyiye. Oyagala okutabagana ne munno omusonyiye oba mutabagana osobole okufuna okumukolera obubi. Aba ayagala ddala azuule ddala omusonyiye kubanga akebera mitima Katonda buli kimu ky'oba okola buli step aba agiraba gy'otwala. Aba alaba buli step gy'otwala. Naye sooka weetereeze mugambe Mukama nkusaba ompe ekisa ekisonyiwa ate onneerabize. Mukama ompe essanyu ompe okwagala. Nti sigamba nti omuntu omusonyiwa busonyi wabula ole omwagale omulage nti biri byaggwera ddala tuli baaluganda twaddamu tuli ba mukwano. Nga mbasibira entanda nga bwe mbagambye mwewale nnyo okubeera ng'otereka ekintu ekya mwaka guno ogwa 2021, 2022 tumutandise 2023 naye atuuke ng'oli ku ekyo ky'obusungu obwo obutaggwa. Obusungu musango. Era wano wansi kyeyongera ne kikugamba nti ogukutwaza ne mu kkomera ne gukusale. Bw'omma temutabaganye ng'omuntu omukozi ekintu akutwala ne mu kkomera n'akusiba. Bayibuli eyongera okukyongerako eno wammanga. Naye bwe muba mutabaganye asobola okusonyiwa n'okusiba n'atakola ki? N'atakusiba amutabaganye. N'omugamba nti nkusaba onsonyiwe. Mu ngeri eyo nti omuntu ayinza okuba nti oba olina ky'omukoze ekintu nga ayagala bwagaza akutwala akusibe naye n'omwetondera n'agaana. Mu ngeri eyo nti ne bw'aba akutuusizza ku kkomera Mukama asobola okutaasa ne batakusiba n'obona okusibibwa kubanga oba wamwetondedde ng'okakasa mutima gwo nti okoze eki? Omwetondedde naye oliyaganya okukkiriza okwetonda kwo kati n'akutaasizaawo Mukama Katonda n'akutaasa n'agamba ono yeetonze kamulwanire naye. Kati oli nakkakkanya omutima gwe n'agamba nti kale n'amaliriza nga agambye nti nkusonyiye. 2022 tufe okulaba nga tukyusa embeera ezibadde zigaanyi. Tewali kintu kizibu naye ebintu ebiseera ebisinga ffe tugamba nti ekintu ekyo kizibu nnyo, ekintu ekyo kikalubo nnyo. Ye nnyinza ntya nze okusonyiwa omuntu oyo eyantemera mama wange, eyanzibira ekibanja, eyankolawo tyo bw'atyo. Bw'osonyiwa Mukama ataakutemera ekkubo awatali kkubo walala. Gwe omusango oba ogwaggyeko kyaba asigaza Mukama kutemera kkubo walala. N'akuyimusiza nti eyo poloti gye baba kugobyemu gwa muntu simusonyiwa olwa poloti eyo. Ate n'akuwamu poloti endala ennene. Ti omuntu sirimusonyiwa olw'okuba nti yanzitira omwana. Naye ate Mukama n'akuwaamu ekyalo ekiyinza okusinga omwana. Si kyangu naye ku lw'ekisa kya Katonda kyanguwa. Kubanga okubutasonyiwa n'okutta nagwo musango. Okutta musango n'obutasonyiwa naye obusungu buno mwe muva okutta. Singa twewala obusungu tuba tetujja kutta. Singa twewala obusungu oluusi tetuba tetujja kwesasuza mu ngeri embi. Nedda. Buli lwe twewala obusungu
ate buli lwe twenenya bwe tuba tukoze ne twenenyeza bwe tuba tukoze obubi oba ne batwenenyeza naffe bebenyenyeza tuyiga okusonyiwa. Bwe ndiga ne gandi gundi nsonyiwa nawe yiga okusonyiwa kuba nawe bukikkakatako nti musango obutasonyiwa obusungu obw'okuuma musango. Babo batonsonyiye era bajja kunjagaliza bubi oba toyagala kundabako oba toyagala kukola kutya olowooza gundi yantama oba buli ssaawa ng'okisiba ku mutima mu mbeera eyo bw'etyo kitegeera. Katuyiga okusonyiwa mu kyawandiikibwa kino tuyiga okusonyiwa nti bwe tunaayiga okusonyiwa tujja kwewala emize emibi egy'obukyayi gyonna tujja kuba tugiwonye kubanga obukyayi bwonna obukyayi bwa buziriko engeri obutayagaliza ez'okutta ez'okola kutya byonna tujja kuba tubigalidde mu kintu eki kasankusobya n'enkwenenyeza oba nonenenyeza tuba tukimaze byonna nga tubikwasa Katonda. Weewaawo abooluganda kye kibadde ekigambo ky'olunaku olwaleero kansuubire kibakoze bulungi ate tunaakiyigamu. Kati nsabira abo Mukama wange abadde balina omutima ogwaguma ng'awoza nze siyinza kumusonyiwa. Mukama akuwe ekisa osobole okusonyiwa munno osobole okusonyiwa oyo eyakusobya akuwe ekisa akugondeze omutima gwo bwe guba gukalubye nga gwa nnyama gwa mayinja aguwonze gube ng'ogw'ennyama. Genda weetondere oyo gwe wanyiiza gwe wasobya gwe wakola ki atuwe ekisa asobola okwenenyeza abo bwe tubanga tusobezza okukola ki bwe tubanga tusunguwalidde tusobole obutagwa mu mutego gwa kutemula gwa mutego gwa kutta mutego gwa kuloga gwa butayagaliza gwa bukyayi tuleme okugwa mu mitego egyo bwe gityo. Mukama atutaase. Mukama akuwe ekisa mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu omutima gwagugonze osobole okugenda okwenenyeza oyo gwe wasobya gwe wakola obubi. Mukama aguze omutima gwo akolere bulungi abalwadde abasumulule abatalina ayamba abayambe abatalina wakusula abawaawo okusula abawa amayumba bwe bagobye mu mataka Mukama abawe ekisa ate basobole okubaddiza amataka gammwe mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Leka nkwewolesa kya Mukama waffe Yesu Kristo kibeere nammwe kibanjagalire kibankuumire mwebale okumpuliriza. Amannya n'eddoboozi sigadde nze Stella omuweereza wammwe ow'ekigambo. Weewaawo mbaagala nnyo.